Malamu siza mwena wakato gatako, amanya yenze Faruk, wano wetuli, tuli machinde. Tuwagala kubategeza kunsonga za kafero, zimiride zitia. Abasajja bano, batu vugo mweze mulamba na nisitop. Nibamala nibazikiri wa mulundi gumbe chip. Gatetuma nchi genda maso. So, ndi wano nende, nendo nagenda tubulira yani mu famire eno abatafollowinga kintu nga wekyali batubulire ki ekiriwo omusajja kati tubawa update entuufu kafeere egenda mu maaso saawa zino tubadde twaba omulamu nga engeri gye batuvuga emisinde muganda wanyi baba mwatya mwalya mwagwa awo wonna tewali wengwa wabula kyeki omuntu tasobola kulya oba tasobola gwa ngali ku kituufu era gasi ekibanda ekitunde olineko amanya gwani oyogerangaani wano amanya nze nende Abakali muto omugenzi Paulo Job Kafeero tugatta taata twawola maama si muganda wammwe agenasembayo interview genasembayo okola ku muntu omwekusifu agamba omusajja mumwesibako munange bintu byo omusajja bigenda wala kubanga nze nange nzaliwa buzaliwa agenda otegeera naba mukulu wange oyo omugenzi ewaka kati nze ebintu ebintu ebityo ebintu ebitamayira budde saagala kubiwanya obudde nze kintu kiri kimu nwana abaana bange komawo mukika baleme kubeera ku kkubo ng'abantu abaakola ebintu ebitali birungi abaagala oyisaawo ebyabwe siina mu kintu kya kafeero kye njagala siina kyera nze sente zentaddemu senga nali mmanyi nti kafeero si muganda wange sande taddewo sente zange okulwanira baana bange kakati abaana bali bameka because twakoma okutegeera ng'ennamba tetugitegeera ng'ennamba yeeyongera abaana essaawa zino abakomplaininga ku bintu bya kafeero ku level eno gye tuliko bali bameka abaana nga bo kati kubanga abaana abamu abaawulira ensonga zino bajja era nze abalabira kati abaana waliwo ng'abaana makumi abiri essaawa zino beeyongerako era bo bali bedde bali 15 beeyongerako bataano kati bali 20 abamu bava Masaka abala bava Luweero waliwo n'omulala kafeero gye yanyweranye eyo mu bbaala omuzimu gwe gwakwataawo mu mukazi naga mugyeeyo omwana wange e Masaka nali ndi awo nze omuntu eyamweta simumanyi baalinga bakinywi kya kafeero nga ngamba nti ono omwana wammwe feero yatutabukidde nti tumugyeyo Masaka era muyina ali nange just tulinze zino nsonga ziggwe kooti ebadde yawummulamu kati abaana ba kafeero abatuufu ogambye twali ku 18 ne baleetayo twali ku 15 ne baleetayo abataano mwalanga kuba tujja kugenda tujira tuti ate bagambe nti nga te tumaze okukola DNA ebirala biwedde ate wafubutukeyo abala mwalanga mumawulire oba mu public abantu bajje abalina abaana ba kafeero kuba kati eno step tetugenda kudda mukola DNA mpozi nkunakola endala enewe balanga balanga era ekyo ekituufu abaana baayo 20 be baliwo nange bemmanyi nze nali mmanyi 15 ne kweyongerako abaana bataano kati abaana bali 20 balanga abaana 15 bo kooti yabajjako omusaayi era omusaayi gyeguli mu laabu yeewandegeya just the problem yo laabu yeewandegeya ebadde erinze bintu ebyo ng'ebibadde mu mawulire bwebito nga bibadde erinze wante ekituufu badokita bagamba there is no any option okujjako option esembayo tuba twagalira ddala the final thing nga baagalira ddala kafeero nende tusobola tugenda empola abaana 20 ne bana 5 bewali sivinga
abawira makumi abiri mwabatwala ku musayi nga temutuli mawulire nabo ekumi n'abatano bo baali babajjako baswazi bonna bonna ne bannagawa bonna jeguli gonna kati bano abatano abeeyongeddeko nabo n'abatutte nabo ne babajjako era nago jeguli kwayo kwoti yatulagira abaana bonna balina okukola ki okugwayo abaana abalenzi banjijjako 2,500 abawala banjijjako 3 banjijjiramu sente kwajiba 5,000 ne abalenzi banjijjako 2,500 abawala we banjijjirako 3 so omusayi gwonna gw'abaana 20 mugulina gwonna gye kolabu gye guli ewandegeya kakati tusooke tugende mpulira misango giri ebiri tusooke gumu gumu abantu bagutegere tudde ku mulala emisango mwalope emisango ebiri kye kigenda mu maaso emisango ebiri nze siina nnyo misango gye nnali mpaabye nze omusango gwange gwali gwakwegaana gwali bano abaana abakulu abeegaana bannaabwe gwe natwala mu kkooti kati kkooti Swazi, Nagawa, Simon, ne Dube, Bega, Navano, Ekumi, Nameka, no moon. Stagedi, Bega, Navan, Ekumi, no moon, Tesiva, Navaka, fail. Katinanga, Navanga, Navagana, Kubona, Wanaku Street, Tevainachika, Atinga, Amba, Mani, Nentuarum, Sangochi, Court, Court in Ego, never seen the Kabona. Kumusayi baddemu buto ewandege yabona ne babajjako ne bali abaana 15 kati ensasa ge yaliwo yaleeta ne bana 5 bembadde sikola ki simanyi nabo nga bagamba abaana bakafeero omusayi guli ogwasooka mwagujjirako oguliwa gwonna ogwabaswazi gwe mwasooka okukola ogwo nali sigumanyi nange eki egwo nali sigumanyi nange kyasinga okunewunyisa n'ababulabi baana nga bagamba nti bano 11 si baana ba kafeero naye nze kyemmanyi biri byali bya kuyisaawo byabwe kuba kati teri muganda w'omuntu agamba munne nti bato bange mujje tugende ku musayi nga talina kyanoonya kukola ki kuyisaawo era kkooti oluvannyuma yagenda n'ekiraba egenda okunoonyeza ebintu bya kafeero byonna bano abaana beeyita abaana nga bonna bakoze ki babitunze kyevaayo kkooti eŋŋamba mu bwangu ga malooyawo afainingewo mangu omusango guki ogwokubiri nti ekiriwo nti bano abaana bonna ebintu bye baatunda baatunda mpewo bano bonna abaana ebintu bye baaye baswaze baatunda mpe baatunda amaka ne batunda mu kyalo ege kajjansi ne batunda ne mu kyalo we baziika kafeero kati ne batundako yiika 5 ezo ze baawa omusajja alimiremu ebiki ebikajjo naye natwagenda okinoonyeza nga batundawo buki mu bukyamu ne batunda n'amaka amalala eyo naye nga nze ezo si yali ensonga zange ensonga zange zaali z'abaana kabula ate kkooti yagenze okiraba nti kirimu naki n'ogw'okutunda ebintu nga tebagoberedde maki mateeka kuba tewali alina leeta of administration yalekiriza muntu kutunda kintu kyonna awala bo batwala bannaabwe bana abato ne babagulira ne bo baveemu bo bayiseewo ebiki naye looya wange Luzige ne mukubira n'akikolako era n'ajyayo empapula kkooti n'abasavinga bakwade pulobulemu yabasavingidde kkooti we badde egenda mu luwummula era babadde mu luwummula ne kati bakomyewo era omusango ogenda atandika okukola ki genda maaso omusango ogusooka gwa kutunda bintu bya mugenzi ogwokubiri gwa DNA mubawaabira nti bakola DNA mbukyamu oba mwagala bugundi bwenkanya ku baana abaana
Musango cho mutufu awo. Ndio musango na wabira bakola dene emubuchamu. Kubanga teri muganda w'omuntu atwala munne ku musayi. Nga abazadde baliwo ne batatwala abaana ku muki ku musayi. Nze kye nawaaba nga njagala bwenkanya mmanye ekituufu bye baakebera bituufu wanze kye nawakanya muganda wange teyazaala baana bana nze kyokka kye nali mpakanya etegeeza bw'oba owakanya kye nali mpakanya kuba mukulu wange yandaga abaana yazaala abaana mbakazi era n'abaabamu abamu baakulirana wa jajja waabwe kati nze abaana bajja ne banneegayirira taata tusaba ekintu kino kiyingiremu kuba bo tebalina ssente ne bafukamu ne banneegayirira kuba nze sirina kye njagala funamu sirina kye nnoonya era ssente zange nzitaddemu mu balooya mu baki mu DNA ez'ommanyi nziteekamu nga sirina kye ngenda kukolaki kulwa muganda wange kuba muganda etayinza kubeera magombe gyali mu butuufu ne bw'obeera ggwe n'awummula mirembe fenna twagala awummule mirembe naye fenna tubeere magombe ng'owummudde kulaba ssanyu y'abaana obolese ku nsi nga balina ki essanyu naye ng'abaana b'obolese ku nsi bataayaanya bannaye baabagobwa tekiba kirungi so kati kkooti ebadde mu lusirika ebadde mu lusirika naye kati yakomyewo era looya wange yankubidde luzige kati agenda wakuba kkooti yasoose ne tusaba nti tusooke tufune mediation mu mateeka mwekiri kkooti yatuwandikidde tusooke tufune mediation na kati bano abaana batuuleko ne bali kati balooya baffe ne bali baleete looya waabwe batugayidingire nti mediation ne bali bafune looya waabwe nawe tufuneko mediation nti we banaalemu okukkaanya kkooti ekole ki okukkaanya ku musango ki because biri ebintu bibiri ogusooka gwa musaayi DNA gye baakola ogwokubiri gwa bintu bye baatunda nga tebagoberedde maki mu mateeka kkooti esooka nebasaba mediation nti twatudde naye twalemedde okukola ki okuteeseganya era yatuwandikidde ebbawa mediation ye esindika gundi waayo kkooti wa jaji waayo owa wansi n'abakola ki naba atukontoling ebyaffe kuba musango gwaffe guli mu family division high court kati basindika n'ababaamu era yawandiika minutes ezikola ki ezibaddewo awo wemulema okukkaanya nga jjajja akola ki agusala kati levo ki gye tuliko levo ki abantu gye baagala otegeera ku bintu byammwe mugenda discussing emisango ebiri nga wegigenda oba ogumu mwagaana okukkaanya oba mugenda bidisikasinga awo ogusooka gwali gwa DNA mwagukanyako mwaguta gwo nedda baagaana abaana baliwo abakyagaanya okukkiriza nti DNA ekolebwe oba DNA etekolebwe Swazi yagamba nti taata waabwe yazaala abaana bana yakyakyogera wabula yagamba nti bajje boba batwale nga abaana naye nga si baana baki ekyo ekitayinza kukola ki bajje nga babatwale nga abaana ne bo bakimanye nti si baana baki bataata waabwe kati bo badokita bo kwa byatuuse ne Bungereza byatuuka kwa ewa kwini kwa kwini alina bafaani be abaawakafeero omudaali ngaako afudde ne baguweereza kati ekyasinze okutabula bafaani be abaaweereza omudaali abaatuusa wano omudaali nti bagenze olaba vidiyo yakafeero nga abisiikira agukola ki kwa gwali gwa golodi ngaagujja ku muki ku mufu
kati ekyabiyingiddemu nabo basaba obutafaali bigende mu labu yeeyo nende sagala otuvuga emisinde bwoto tupaka mu UK omukulu nende gwendi naye agamba nti ensonga zaabwe n'abakyala wa Bungereza Queen yaziyingiddemu bafaani ba Queen baziyingiddemu bemulugunya ku ki bemulugunya nabo bemulugunya ku baana ba kafeero abaana abagoba banaabwe nga n'omudaali gwe bawa kafeero okuba nti ali w'amaanyi bagumubbirako nga bali mu muziika nga balaze vidiyo nga bisirikira yagukola ki yagubba kati ekitegeeza ne bategeeza ne bagamba nti kyaka waliwo awo ekirala kye baagala okola ki okuyisaawo kwe kugoba bana abaki mutunuulire vidiyo ya sekandi oyimba batulanga kufa kavidi ako kalaga nti kafe bali bamutwala omuziika bisikwa n'abikola kesi n'agukola ki n'agumujjamu n'agusika nawuse kati ekyo nakyo kyabawonyeseza ne bafaani nabo babikoze ki babiyingiddemu kyabanyiziza nnyo ne bankubire bampeereza meseji bagimpeereza ku imeyiro yange ne bangamba ekijja kyonna baliwedde oyingira mu zino ensonga ne baneetaaga ssente bajja kuzimpa zino ensonga zikole ki ne bagamba n'okugamba nabo bayinza okugulirira wano e Uganda era ne bafulumya ebitaali bituufu nabo baagala obutafaali babuteeke mu labu yeeri era baagala omusaayi gw'abaana era ne baage bagenda wandiikira laboratory ewandegeya ebawe ku sampo z'abaana na buli kimu nabo bakiteekeko eri balabe kwa wano balabe nti teri kiwano kitakola ki kitasoboka so omusaayi gwa kafeero ogw'abaana ba kafeero gugenda Bungereza badde mbagutesting omanyi bafaani ba kafeero bampeereza email ku gundi yange ne bangamba nende teri kitasoboka Uganda olaba baagulira omusaayi ogwasooka ne guno bayinza ogugulirira ne bangamba twetaaga ku bbaluwa ya kooti gye baakuweya court order ne ngibasindikira ku email ne bangamba bagenda wandiikira wandegeya laboratory yewandegeya ekebera DNA ya gavumenti babawe ki nabo beetaaga ku sample naye nga bagenda sooka wandiikira kooti ebawe obuyinza nga basaba kooti ewandiikire wandegeya labu ebizinge ku sample zino ewe ku bano bafaani be Bungereza abakafeero abaali bamulumirwa ennyo ne famire ye basobole nabo okeberako ku labu zeeri bakebere ki ekituufu kwabo bangambye nini wanteri kitasoboka bw'obalira eddwaliro lye lyasooka okukebera liyinza otteekawa essente era ne liddamu ne ligulirira era enewe nakiwakanyiza kwalira eddwaliro lyaki lya gavumenti NB yeyasooka okukebera NBN eddwaliro lyayonooneka eryo ate nga ddwaliro limanyikiddwa ddyo limanyikiddwa neddyo lyakola kiyayonoonekaaliza biniganta ebya biniganta byaliwaawo oba wabiwulirako bagenda eyo era abantu ne bawakanyaliza zezaava mu ddwaliro eyo kati nammwe mulinga abawakanya ezakolebwa mu ddwaliro era bwekiri nze saalwana nagenda mu kkooti omanyi bagamba bwoba oyagala obwenkanya Museveni atugamba mugende mu kkooti era ne bwe baabi mutwalira zino ensonga Museveni bwe yatuyita ne tumunye tumunye ensonga ziri mu kkooti yennyini n'azigoba n'okuzigoba agamba nze siyingira bintu biri mu kkooti yatuyita yayita abaana nga kuliko balamu bwebityo n'abagaa zino ensonga ziri mu kkooti nze siyingira bintu biri mu kkooti muleke kkooti ebimale bwene ebimale munaba mwagala obuyambi nga kkooti emaze
nyakuba oche obuyambi kyeze songa oche kati omusayi gwabana batwala bana musayi gwonna oba batwala ko bali abana abebungereza bagala ko bali abana abakayana abagamba nti be bakafero oba batwala bonna ganabiri gwonna abafani bebungereza bagala omanyi wandege ya labo yajjako abana omusayi bonna kati amakumi abiri bo baagala zino sampo z'abaana bonna makumi abiri abiri babawe neki negundi yakafeera eyo bo banabo bakeere mu labo zaabwe zebungereza bamanye nabo ki ekituufu nti result efulumye zikwatagana n'ezaawano bo kyebanoonya kuba nabo baalumiriddwa abaana bano be baagoba kyava bangambye nende tewali Uganda kitakola ki kitasoboka ng'omuntu alina ki sente ne bagamba katuzze tukuyambye tuli abansabye eri court order yafuluma eya kooti bawandiikire jjaaji nga bamusaba awandiikire wandegeya nabo babaweeko sample kitegeeza ki ekyo kye tuliko kati kuba nabo banoonya bwenkanya kuba bangewana Uganda teri kitakola ki kitasoboka kizuuka nti bino bye baakebera wano tebikwatagana ne bali abazungu bye bagenda okukebera ki ekiddako awo fenna tuba tunoonya bwenkanya nze obulamu bwange numirwa abaana sirina kye noonya kituufu omanyi mu nsi buno ngamba abantu obugagga myoyo naye abantu najyo myoyo obugagga buyinza okukeera ku makya ne bugenda naye osigaza oluganda bw'ofuna enzibu oyita wa luganda sente zisobola okukeera ku makya ne zigenda naye muganda wayinza obutakola ki obutakati sawa zo bayinza okuwa baatunda balaba bo baali banoonya seeti ne beerabira baganda baabwe naye n'otomanya leero gwogobye enkyaija agenda oba ne sente akukole ki akuyambe kakati kyetwagala otegeera bisirikirwa biyingiriramu owago mwabiteekangamu ye yatwala abaana ku musaayi oba bisirikirwa yabiyingiriramu waawano bwe baali era bebamu abaleeta abaguzi abatunda ebintu bya kafeero bikola ki obimalawo kati bwawulira nti mbiyingiddemu kubanga yeweyawulira nti ye we baali babitunda notwala abaana ku musaayi yamanya nti teri muganda wa kafeero agenda avaayo abaana ate nga abalaba abaana teri ayinza nakuleekaana kati bo kyewe baali bakitwala naye abaana ebajja bambi ne bankaabiira we yalaba nti mbiyingiddemu n'ayagala anzikize n'aleeta engombe egamba nti nende ebiki nende ti yali muganda wa kafeero kafeero yali ategeera yali musajja mukulu weyali asomesa ensi yonna otuuka okukula otuuka awo oyinza okuba nga tomanyi buzaalewo kafeero yali musajja wannono we yasobolera okujja ewa kitaawe n'asaba ebbaluwa yali emutwala ewa mugema kyolooza yali tamanyi era buki buzaalebwe ekitegeeza kyembanga nti ne kafeero yali yepaatiika ku nangaganga ekituufu akimanyi kuba baagenda ewa mugema baasangayo ebbaluwa ya taata kiwulira kati lobby naye nali ngenda muteeka mu kooti aleete obukakafu ekintu n'akola ki n'agamba bannange nze nali mu bya media okitegeera naye ate ng'oweddo omaze okwonoona omusajja kuba oli yeefiira sawa zino oba omuswazizza era weyagamba banne nze nali tunali mmanya ebintu byangu weyagamba ye yali amanyi byangu bigenda kugwera mu media nga tamanyi nti ebintu bigenda kugwera mu ki
mkoti yani yonachidukam yabivamu yabivamu kwa ataina bujuri zibona kwa yo koti yoteri kuwararo inaleta buchi kati koti wabana azula nchi habana basu kamo wana ya jari inga bajja kumuita kwa ya gamba kafiro nti ya inalochi spamu ya itakulachi tazalamu ya kuma kubana wana akati bina ulide tibari driver wali wa mkubia neba muta chie chigena mwazo mteyo vili mwovu vyo unji ya driver wange aliko kuchitanda ba mutega haba manji ndi motoka na ye loya wange na mu confirminga bichimu na chimala katinga tumaliriza chenjagala enteka teka ezo kumuyikura yo musajja ziri kuchikuba mu bigambo byonna byogedde olinga ndaga nti muri rede mu okusonga mbere ekyo kuzikura muganda wange fena tetu chagala kwa sife abati salao ba doctor ba government bakola ki bebasalawo kati anti doctor wa muganda agamba mpa option iyo kati nafe fenyini twabagana ne tuba ne batunga mutwe option ne tuba ngama mujje ku baganda baganda ba kafe fe e batugamba ku mwe mu baba luganda 10 muba ne kali katatu wa mwe omuka agenza akola ki amuwa kati mwente msola kebera bana ba mu nakola kere example ila chaga nokola ki kati fete tuina buyinza bo wakanya ba government de tuina buyinza bo wakanya court wabuli omuntu yenna wakanya yaina kugenda mu court kubona abali ba wakanya tewali yagenda mu court nga akiwakanya wabula buli omu yalekaniranga mu ki mu media fetwali tulinze wabe wagenda mu court akole ki awabe awakanye teri yagenda amula bantenga kobo kwa kulizo ebansaba milioni 2 nawo manye mbere koti abo manye mbere woto bade mu local down ayinawo milioni 15 bagala milioni 2 ezo nti en choboko ba doctor chaba koze chonna wali baino chizao kati koti ne sindikayo engineer wayo ku site ne balirirezo sente nti egenda enyumba yone eno kudiwao ne ntana yone yakaferonga weno kola ki kati kozo myone abiri nga kwe kuli security egendo kuma ba doctor kumbere yaliwo nga abali bewera nga bagenda twala ready top nga bagenda kuba banji ingine yabale nako 5 kubange ntane eri liko talazo bichi talazo ino zindaze kaloze teke ko ruchi kati security ino kulye ino kola chi nga ne babala nti kesa ino nguli wampya nengoye zaye muzo nazi ino nguli wampya sente ezo ne babala milioni 2 nenteekawo milioni 15 kati mbadde nkyanoonya milioni 5 kwa nange nina obuvunaanyizibwa so mulinda bulinzi sente kasa ziggwayo koti yo yabakkiriza okugira koti yafulumya koti order kwate wali yagenda mu koti ajjawo koti order wabula engeri gye baleekaanamu banteekako okwakkuliza obungi wakujako fete tugenda kubayo bagana ene parties eziri ko luganda ne bagana yo efe batugana yo nabana bona babagana yo ne basaba nabagana okujjako nebalo ne babagamba buli parties ziri eziwakanya zigenda leta yo abantu babiri babiri nafe wabeyo babiri era nze ne ngamba ne nonda senkubuge ne Andrew Benon bebagenda okubeera eri kati ne bali balina okukola ki olondayo abantu baki babiri ensonga zino kwa kooti yabagamba abaleekaana
temuli bachika kati ono mwana kwa nze yampita mwana omulamuzi ono mwana mugana wakafero gwe muleka ya ataddewo zeze taina chano onya atasaguli muki musayi wobeerawo nti kize era nga kwe kiri ye taina lutalo na muki aya era bano nabo bafuna obwenkanya balumbe ba mama wawe nti eri tuzudde sije batuzaala kati mutulage baki batata baffe kwa ye yabagamba kabe mwana omu bwati najja mu kkooti ng'anoonya bwenkanya era ekyo kikola ki kibaawo singa kizuuka nga baswazi ku namba y'abaswazi kweyongerako ekiddako ekiddako baana kuyingira mu famire kubeera mu famire bamanye nti balina ekika ekirala kkooti yabagamba nti buli agula ekintu kyakafeero yagula mpewo okujjako ng'era kifulumiza nti bali aba abaakola ki abaatunda wabula we kusukako omu baba baagula ki mpewo kkooti ebiwandiiko bino kkooti yabisavinga baswazi oba ebiwandiiko biri ku saidi ya mumweka yabibasavinga era baswazi baabifuna balooya ne babiranga ne mawulire ne mu New Vision kwanga lwaki baalanga ye Simon bamusavingira mu New Vision kubanga taliiwo mu mateeka omuntu ataliiwo ng'ali bweru wa ggwanga okozesa ki mene mu mateeka era abalooya ne bakola affidavit nti buli omu wabula nabo bataddemu defense yaabwe bafunye balooya baliyita ba Nalukoola sina looya yankunde bataddeyo defense satana bakumbuira bikola ki byabaddemu awo omusango gugende mu ki mu maaso so ekisembayo mugenda mujjayo anytime wa sente zibaddeyo zibulako milioni 5 15 naziteekayo kati wabulako ezange kati kulako milioni 5 era nabageyi bannamwandu bo banoonye 5 ekintu kintuddemu kuba ne balooya nze yabakoze eki bannamwageyi bane namwe mukole ki munoonye 5 era ninze bo ninze bo ekyekiriwo so tewali kirala kati bonna yagula aje yagula wanekajjansi ali mu buzibu era naye akimanyi naye yenyinza obaolaba yabayitako omujje tuteese mbongereyo sente abaana ne bagaana naye yenyini akikola ki akimanyi kubanga nze neewonya n'abantu abagula ebintu by'omufu nze mmanyi oba ogula ekintu ky'omufu oba tokigulidde wa adiminisireta jeno okujjako ng'oli alina leeta obuki administration awo oba osobola okikola ki togula buguzi off street so bali mu buzibu be bamanyi kkooti yatuganye era yatugambe bwe tuddamu owulira nti mwayogedde ekintu olunaku kubanga kigenda kubaawo ba security yawedde kati nze ninze sente za miliyoni zine 5 ze nagaye bannamwandu bazireete nzitwaleyo zezibulayo zokka kyo kizokka miliyoni 5 tweyanziza nyo ebisirikulu ali kuki oyo simanji ali kwanza ebisirikulu asimumanyi manyi lobby na namatovu bisirikulu mwamusavinga ebintu bya kkooti bisirikulu ate mbembeera musavingira ki Masavinga Swazi, Simon Nagawa ne Dube. Kati bo babisiki abali mabega waba abaana be balina okukola ki eyatunda oba eyakola ebintu ebyo agenda kwejjusa kubanga ne bw'obasaba endagaano zaabula munabo sente bazibaleetera buleetezi mandeevu ng'alina ebisirikirwa naye amawulire gagamba nti si ze baatundawo tegeeza n'abaana bali babategeera buki mutegeereza oba batundawo bina abaana bebagaa twatunzewo miliyoni 15 awo bebamanya ebizibu byabwe kitegeeza bisirikirwa
mandevu ne grupu ye bali mu buzibu singa bita twanze nyonende twanzege wote wetu bade banange enteka teka zo kumuzikula ziwedde buli kimu kiwedde just milioni 5 ze zibulayo ku milioni 2 15 msajjo na yazileta ataddemu sente zize nensubiro jja zifuna wali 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 wabagendo sese mama zao nze sina chenonya nze ntasa musayi gwange sina chenze tata wange yangambe echo nchirichimu obugagga w'omuntu mbuli mu mutima tebuli ku mochi ku mubiri nti nebogejjo obuto nebogejjo otyanga toli mugagga era abamanya toli muki abulo obugagga w'omuntu bulabikira omuntu mu mutima gwe ku bintu byakola ki byakola tweyanze nyo tweyanze nge wetu wetubadde update yeeyo abadde bagamba ebintu bya kafero byasigala wa biri ku level ki yeeyo milioni 15 bazi depositingayo wabulayo milioni 5 zive mu bannamwandu baziteekeko koti babasaba milioni 2 ez'okutereeza amalayo n'okuziikula byonna byonna so kati wabula milioni 5 era zebalinda bokka omuntu bamugyeyo deni omusaayi ogumu kugenda Bungereza ogw'abaana guddamu gukyeki tweyanze nnyo tweyanze gemwebale nnyo mwebale eddala bwatutyo wetubadde.